Wewawo mukwano gwange gw'omulungi akyatambudde n'olutimbe olwa Kals TV tukyali ffenna akaseera ka waaka. Kaakati tugenda mu ggwanga lya Ukraine okutunuulira amawulire ge tufuna agoleka nga basajja bakulu bamaze akabanga mukwano gwange mu ggwanga eryo nga batta abantu. Kale nno bino mbikugamba nga bo bennyini abamu ku babidde mu ggwanga lya Ukraine mwe muvudde abatuuse okubanga babyogera. Ne bagamba nti Ukraine yawalirizibwa okutondawo Security Assassination Squad. Ekyo kiba kibinja ky'abasajja bakanywa omusaayi battabuusi. Abo bango ine zambi lyokoze katugeze nga likakanya oba eggwanga erya Ukraine bagenda okukira banga tebeetaaga kujjuza makomera gaabwe. Ne bagamba katondewo e Security Assassination Squad n'omulimu gwayo gwa kutugumbula butugumbuzi. Tetwagala kumanya mbwa za kukyalo battabuse era batyo mukwano gwange basobodde okubanga bakikola okumala akabanga. Eyo gye tugenze tumale okubanga tutunuulira ensonga eno nga bw'ogitegedde abasajja bakulu ab'eggwanga lya Ukraine engeri gye babadde bagitambuza. Katonda Paulo ogamba otya munnange wambuzaako omusajja oba wamukweka wa Brian Print oyo si kyamulabako. Agamba atya Nakyejo Flavio omuzirandiga ssaako ne mukwano gwange awo Ssebo bamuyita Kabona maanyi ga jembe sitaanu ku mbalasi gy'oli mukama wange. Agamba atya muhumuza misaaki yata omusajja gwe bayita Salambwa Abdul Karimu omusanga mu ggwanga lya Austria. Beni gy'obuli bulungi mukwano gwange bandabire bonna mu nsi ya Amerika. Mikwano gyange ba Norman Tamale ugambo kya Norman Tamale musajja wange ha Norman Norman kale tunayogera kakati bana bali Canada bali Bufaransa Germany London genda muwanga gaba swaba bali Misri bakimira Mahmoud Yusuf timu Johannesburg bannange kamba tambuze tutegere Security Assassination Squad yabasajja abeggwanga erya Ukraine. Batugamba nti Ukraine yasalawo it was not enough to imprison Russian collaborators and they had to be eliminated. Akadde kaluwo Ukraine nga yeetaaga nnyo okubanga ebanga bw'enteekateeka ey'okubonereza abo abaali bakolagana ne Russia. Abo abaali bamaze okubanga mukwano gwange beeraze nti be ekyokukolagana n'omusajja omurussia tebakirinaako buzibu. Kati mu kukolagana ne Russia kyandibadde awo naye nga bakolagana nayo ate eno nga bagezaako okulaba nga lwakiri bakkakkanya kibayita ebyokwerinda bya Ukraine. Kaakati enteekateeka ne zikolebwa nga buli muntu yenna eyazuulibwanga ng'ayina engeri gye yeekulubeseza ku basajja ab'eggwanga lya Russia omuntu oyo ng'ateekeddwa okubanga asibibwa. Wabula njagala nkutegeeza ebyokubasiba Ukraine egamba we decided it was not enough to imprison them ng'ekyokubasiba tekimala so ng'ekirina okubanga kikolebwa they had to be eliminated nga balina okubanga battibwa. Ebyo nno byogeddwa omu ku babbedde ate ng'ali mu kitongole kikesi byakwerinda by'amaanyi eggwanga lya Ukraine Valentin Nalivaichenko bwatu yatandise okubanga atubuulira ebyama ebiri mu by'okwerinda by'eggwanga lya Ukraine. Ekitongole kya SBU Security Service of Ukraine akino nekituuka okubanga kitondawo assassination program responsible for taking out Russian collaborators nti buli yenna gwe tukakasa nti ayina akakwata oba akolagana n'abasajja ba Russia munnange ng'ayina okubanga attibwa. Omu ku babbedde yakulembera ku kitongole kino ekya SBU Valentin Nalivaichenko yatuuse okubanga mukwano gwange abinnyonnyola ensi okusinziira ku mbeda ono agamba nti special SBU division eno gye muwulira obuwulize eyo twatuuka okubanga tugitondawo mu 2015 olwo nga jjukira 2014 baakamala okubanga buwambye obukulembeze obwali mu ggwanga lya Ukraine era 2014 Russia nga yakamala okubanga etwala ekitundu ekye Crimea era mu 2014 nga waliwo abasajja bamukwata mmundu abaali batondeddwawo mu bitundu ebya Donetsk wamu ne Luhansk nga bagamba tetugenda kukkiriza kubanga ffe tubeera wansi w'obukulembeze bwaba Petro Poroshenko obuleeteddwa Abamerika. Kati embeera twalaba nga bannansi ba Ukraine bangi baatandika okukolagana n'Omurussia okusinga okukolagana ne Ukraine. Kati 2015 ne balyoka batondawo munnange ekibinja kino asikwadi yalina okubanga bw'etyo etta. Kaakati batugamba nti 2015 bagamba nti baatondawo ekibinja kino okuva mu Elite Fifth Counter Intelligence Directorate era abakulembeze ba Ukraine mu kiseera ekyo ne basalawo that imprisoning people was not enough abantu okubateeka mu makomera tekimala. We reluctantly came to the conclusion that we needed to eliminate people. Twatuuka okubanga tukkaanya nti kati twetaaga kutta buse. Bino byonna jjukira n'omusajja Putin yabyogeddeko n'olunaku olwajjo ng'akubuulira ekyali munda mu ggwanga
gwanga lya Ukraine nga tannalumba n'agamba nti nga muwanga tegannaba kuvayo kuvumirira nsi yaffe ya Russia kulumba Ukraine musooke mutunuulire ki ekyali mu Ukraine mulitegera lwaki twalumba abaana abo kati ono akugamba eyali mu kitongole kya SBO ne bagamba ekyokusiba tekimala beetaaga kutabuse unity n'ebadde linked to the assassinations of Donbas commanders okuli abasajja ba Mikhaili Tolstiki baamuta oyo baali bamukaza kuli ya Give baamutta na kikompola mu 2017 waliwo omusajja gwe bayita Arseni Pavlov yali amanyiddwa nnyo nga Motorola ono naye baamubalula yali mu elevator mu 2016 omusajja Alexander Zakarichenko ono yasookera ddala okuba ng'akulembera Donetsk Post Republic ono baamuttira mu restaurant mu 2018 eye yali bomu gye baamutega kakati ab'ekitongole ekyabambega ab'eggwanga lya Ukraine ab'omunda era bano bagamba nti SBU's Fifi Directorate olwaliro a playing a central role in operations against Russia era nga bakoze ennumba gamba nga ez'okubalula olutindo olw'e Crimea bennyini abo abatondawo ekibinja kino eky'okutugumbula abakolagana ne Russia abe bakola ebyo by'owulira okusira ku mawulire agamanyiddwa nga The Economist batugamba President Zelensky is understood to authorize most controversial operations ebikwekwete ebisinga obungi oba ennumba esinga obungi bano z'owulira nga bakola kwabo bonna ebagamba nti bakolagana n'omu Russia asebo Zelensky kabwejumbira yatuuka okubanga bw'ati azitowako oda n'agamba kibere bwe kitemirembe n'emirembe amina kasoke dota olutandika omwezi ogw'okubiri omwaka ogwayita ab'ebitongole bino ebikese eby'eggwanga erya Ukraine batugamba babadde responsible for several high profile killings of Russian journalists and public officials bannamawulire bangi bozze ng'owulira nga Barussia ne battibwa ababbiddeyo badde owulira era kitongole kino era nga mwe mulina obulumbaganyi obwaliwo mu gw'omunaana omwaka ogwayita yali kabombo assassination eya Daria Dugina muwala uwanagaga tenga musajja muivu nnyo omurashia Alexander Dugine era be bavunanyizwa n'ekyokutta blogger Maximo Fomini olumu amanyiddwa nga Vladimir Tatarsikiyi mu bomu gy'onajjukira mu restaurant mu St Petersburg omwezi ogwokuna omwaka guno bangi kuba omunda mu ggwanga lya Ukraine aba basobodde okwogera ne The Economist amawulire baadimitinga they were disturbed by the target mu mid-level targets nga bagamba nedda ne bwekuba kutta lwaki tebatta bali ababede bennyini abali mu bino lwaki batta bano abantuttira ki munnamawulire it makes me uncomfortable omu ku abo ab'omu kitongole kya SBU mu ggwanga lya Ukraine bwe yawulirwa ng'agamba nti nzi ndaba nga tekinkolire makulu abo tutta baki some killings were designed to impress the president rather than bring victory any closer ng'abamu tutta kugamba president Zelensky asanyuka agambe nti abaana bakola yadde nga kyali tekigenda kubako kyonna we kigasa obaoliwo ebikwekweto bino bye tubaddenga tukola ebbanga lino lyonna kati nno bano bakugamba mukwano gwange gwe atugoberera anti mweye mbeera newankubadde nga batugumbudde abantu mukwano gwange abawulirako ddala naye bagenze okwesanga byonna bibadde ng'ebitakola makulu nga beetaaga okubanga lwakiri abantu abamu babataliza lwakiri babeere nga batunuulira ku abo abalala kale nno y'embeera eyo ey'obutugumbuzi obumaze ebbanga ddene nga bwogerebwako abasajja munda mu ggwanga lya Russia nga bagamba bukolebwa bannaffe ab'eggwanga erya Ukraine kati bweno yatandise okubanga avaayo bo bennyini nga bamweyogerera akwatira ddala ku ngeri gy'abadde bakikolamu okubanga batugumbula buli yenna gwe balaba ayinza okubanga yeekulubeseza ku basajja ab'eggwanga erya Russian Federation.